ono best man wange olya sigo babadde balina okukubira mukikulu nnyo naye ensonga eno nkulu nnyo mutukewoabiriokukanebaonomange bamperekere alo ndi ne banyinaze ndi ne taata ndi ne senga nva banyonyola ensonga ze wanyinyonyodde mukyala vanessa nga bagamba tonnakubira mwami lwasa kitegeeza omukolo gyeguli mbate bagende okakasa omukolo gyeguli oba kyewaŋŋambe teguliiyo wangi nti sibeetegefu kulya bintu bya mwami lwasa ku bigambo bye yayogedde tewali muntu yenna okuleka kuteekayo poliisi taata abaddewo nga buli kintu ekikulu kubira mwami lwasa bwenjogeddeko naye agambye nti bwewabadde osazaamu omukolo wandibadde omusindikidde sente nti biweddeyo kyabadde agamba bataata wano omukolo guno gwaleero gwalina kubaawo lwakuna tuladdaaba emmere tumanye amatoke mu lusuku nkuubi kirikirikiatijalowoozaaa kati mukyalo akisivuga nompa ku matooke geri gewali oguzaaga omukolo lwakito mpa ku matooke gewali oguzaaga omukolo kati ekituufu mbagambe nti tebagenda teri kiriyo beera bulungi kikulu nnyoayaayi tugende tugende obapita owulya tukakase nti kituufu tewali mukolo ebyo binyumba nabimaze byabadde walala nabimaze ate bamvuddemu batya tugende ku mukolo mu biveeko ebyo no problemu njagibuulya eriyo omubbi ababeera mu kanzu